amazima okucana afazula amazima express is another beautiful day program zula amazima noku nduma kakane da unbogebo guy the guy that your mama on the bouncer so abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar I love you so much abantu abali wanoku Uganda I love you so much rebel my rebel rebel the rebel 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 labor legislator wange lawyer wange the rebel lawyer simanyo labago waita mwakaluluka gundi okuli laba lo society boy wange simanyo watugenda jifu tugenda na kunywera atasayo gundi gundi LDC tugenda kunywera ngayo just kayaga kati astafari anu afrika stai afuga taka bigota so fuga kwechaliwa ngayo tuja kunywera ya kayaga ya galo tuga ambako emu sangu kati tigenda fuka na jabu ere ni jaga tigenda jifula ligo mbadoya tali wanga teko kastawa kutemuwe chichitu tugenda chifuga bara para kama mbako bana abobu suti jiteli kulaba loya ngo yawe ya bazari ubu suti sima nyine taibu nukwe mbande mulimu kwa bulaka bulaka nga mwono kusa unga mwono kufaire nenda loyo ino kuambala jini ino kuwela na marasi na marasi gako meri ino kuwela na jini ngo jisivye balance come like a popping like a nigga ngojao otukubira na chimba cha go go ingira mu code gosha bitukubira 50 cent in the club ala kagwa da gwelo atoga tujja kwa gala ka blaza gwa te nakumatira da I love you so much mama me bade kubanga modernizing ebintu bimukati bintu byetwangala twagala tulabe ko seka lumumu focho kubera mu kanzu ne ko fira mutalabu siseko jengo popping ngo yamba da no zibulingi bulingi ngo zo kusalisa ku Friday ngo popinga ko bachali assalamu alaykum ni le wali mimbali ebintu bibere modernized abantu osikirize ko nabantu abale nemwe mubera mu makanzu ganoge mwate maga komeno muti sati abantu bajja kula abantu babati abala bayi ajate bayida omanyi mtu tusale ne buli mtu okusinzira bwasala katwala omuntu asala na atulira buno bukongo bule buno ne bonane bonane busirira kati ngarije twambala nye mpale mpambu no bukanzu no bumpi agenda okulaba omuntu yenna asiridde bukongo bula kama bana bule musira ma ina kusirira wati atya no kusala na gambo why siramu baba wati wasinzi bubasirira ngenda okulaba wano zino zizi sigi dabino ngo chechenyi chona chiweddewo chikomeno tumuli musirama ina kubera bwati let's modernize these things tumula abalokole kati they modernizing everything nebo ulire ndongo ya abalokole nta abantu bagenda mu church not because they like nenga bamu bagenda kunyenya biwatu kati uli ogenda mu church mwana anga amkaza akuli mu maseri nenga anyenye chiwata anyenye chiwato no gamba mazima dala ogaba si no uliranga nemo we mtu kuva asenga ali wano bwati ngera nenkero kera gena oyagala gena mchaji ngo mwa abana bali muri ba asha banyenyeri watu baba bukana basa ne bawabula ne bajja ne bajja ne bobo ina mu mutwaro toyiza mutaguwayo naye kati bo mtu ogena musira mu muziki tibwe byali bwe bibi bwe bwe byali bwe bibi bwe bibi bwe bibi bwe bibi segera bana ogo bana bali mu bana baba bali muri mu lokole boy gena mchaji nga abakazi bali walivo kaboka bakende nga bambadde bumini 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 kati ha mpo msuma na gamba katimuleta abaleta bibwe bwayo abe mitwalo 10 nola abakaza abagaga bebajja no baza no tule bano gabe tulabo wawere de ye 10 tegeza ali mu 5 jange musinga mufungana bantu babaza abantu katibage na muchacho okubaza tezo baba alai Oja genera kubyange ngandi kubozo byange mukero ku chachi ga bakazi babagobere bwerere yale mkazi ya ringa wa kuchachi ya dewa wa imagaja wa sama kama mkaka sama msa kazi wa ringa anonyo msajja meese shikite sokola angi agenda yo kwe wandisa kala ya kakali nga mkari njiroba yao ayakite sokola angi agenda yo kwe wandisa kazi na mugamba soko ugende ili musumba kuhisemu David wa mwala kwa bato zide kuhunzi kwa musumba mtazo kule ya genda wa musumba musumba ya gambi la ono mubi ono tume sepe za anoza wa konseza anipanga dino lewa mabande babazo huma Nesi
ne sente z'obulango olwo omukazi tatumubbe ne tumumalawo naye ate ngaetumba sente z'ebirango sebo ebirango byaseka Zura wazara kuchana wafazura wazura spesa wakamba chuta soko na derika ilami so maache mganga wange nebeki bagala nyo bagali dadara we are going the show tusazemu chimala tukozeko jokes zimala we are going now for the serious matters you know mchala mchala ono yaliko mkuba che yalibweru yes imagina kumanya wanaga wachala simanyi yalo lentuka ekiseera nga ogenda kukola programu y'abakazi zengamba oba kati njogerewo ki kubanga ebintu byeba wayogera mu programu eribyo oba ogenda okwogera neno notuuka tebikutama simanyi oba laavu oba ki tugenda mu sho katuwulire omukyalo ono yaliko mpwakeyo nakola ebintu nagula emmotoka simanyi zino ezisika emmotoka endala babiyita bu carriers emmotoka weba efudde buno si breakdown but carrier ako kebateekako muteesi nekasitula nagula eyo nagula poloti nagulira omwami wetwogerera kati omwami alina mukyala mulala kyokka amaze ebbanga omukyala alaja nagamba oyo emwami eka gwe bamutondera ayagala dde waka amwagala nga bw'otubulira ne bwabanga amubbye nabba ebintu byonna kasita ye ng'abanga alinaye aba ayagala gyatwala atwale na buli kimu kyonna ali redda okukyusa buli kimu kyonna kidde mu mannya g'omusajja atwale naye waakiri naye ate agamba nti n'oli gwavuganya naye ate naye bweyamukubisa obukodyo bwokeera ku makya mbu n'afumba kakyayi n'atwalira omusajja akakyayi simanyi breakfast ni bedi mbu simanyi abeera akola enjala buli saawa asosola enjala awunya perfume omulungi mbu kyekikubisa omusajja ate omusajja ali awo ngalo bunani tayagala nnyo okukola kukakaalukana kati oli akeera ku makya n'amunagula aba atambudde n'amugulirayo akasaati najja lunadde aleeta busokisa obupya n'aleeta oluvulu n'amugamba tugendeko simanye emulungo tuli ekyennyanja mbu kyekikubisiza ono kadaama waffe ate kadaama jjukira yali eno yakwatako mu kuroliini engalo zasibirasibira naye kamukazi mukazi wattu yali akolerera baana kozi yasasulira abaana bonna school fees ye yatuusa omusajja kwe yamugulira emmotoka yamugulira n'emmotoka ey'okubiri ye yazimba emizigo ye yatuusa omusajja okumutuusa kwawo wadde engalo zasibira kuroliini mukazi wattu bw'akwata mbu ku musajja omusajja amugamba nga engalo zo zikaluba zikalakata simanyi biki towunya bulungi kati omukazi agamba nawunya ntyo bulungi nina okukakaalukana nina okunoonyeza abaana okitegeera nina okubeera wano n'okufumba oli abeera ku saluuni mu biperfume mu nviiri alina abakozi ye omukyala agamba obuvunanyizibwa bwalina okusasulira abaana olumusi balina school fees abalina mu secondary tasobola kubeera na mukozi okitegeera tasobola naye agamba ali redda oba kyetaagisa ki naye ayagala kubbiisanya n'oli waakiri akomyewo omusajja owanje jebale kosebo kale nyawe ne jebaleko kale sebo badde ongambye nkubeko kusawa bbiri mukama wange poza ani ona amanya amanya nanyunja madrin okubiddewa omubiridde wano nansana sebo kyekyaliwo exactly ekyalimu nze n'omusajja oyo ali musajja mpazi wa mitaani ntale fred ya kitwala nti nze namuvuma njagakutandika gyetabyatandikira gyetyatandikira twali tubeera wano twali bafumbo nga tulina abaana basatu nga muli bafumbo bampeta muli babawoowe muli da mukwano just nga tubeerawo naye nga tumaze ebbanga ddene nga mulina abaana basatu mbona bebabe aa nze omusiwuwe ababiri bebabe netubeerawo kati sente nga tezirayika bulungi netuzimba ennyumba netumaliriza nemugula poloti nemuzimba mwembi tugula poloti netuzimba fembi buli omu yali avuga booda nga nze ntunda manda kati akasente awo nekesomu okugirongoosa nemugamba naye nze nkyasobola okugenda ebweru n'osigaza abaana bano
nitukola nitumala nafu nituvaa nitufuka ku Bwebanga nituvaku mwazimba ennyumba mwembigo wali okola mulimu ki? nali ntunda manda nga ye avuga boda Era twagulamu mukusisinkana mwesisinkana buli olwo avuga boda gw'otunda manda. Ate mukusisinkana twasooka nituzaala omwana mukyalo. Wali muva kukyalo kyekimu? Mukyalo kyekimu Kiboga. Kati ye bwe nasuna olubuto ye nadduka ye Kampala. Kati nawe buli omu natandika kukola bibye nafunayo abakyala abawala bayagalako nazaalayo abaana babiri nange nefuna omusajja nenfumbirwa nemmalayo omwaka gumu. Kati naye ng'omuntu oli si ye mutuufu mu anywa omwenge anywa enjaga nengamba nenvaayo nezi wa bulaza wange ate netuddamu netulabagana nuno Fred gwe nasooka okuzaalamu omwana. Kati yo process nenfunirayo omwana olwo omuwala eri naye nazaalayo abalala babiri. N'ofuna omuwala omulala ono omwana nga nguni nga tonnamufumbirwa. Nga tonnamufumbiriganwa. Yandibadde adda kw'oli eyasooka. Kuli eyasooka namuzaala. Kati ono omusajja ye gwe wafumbirwa twamuzaalira ye mu mwaka ogumu ogwo. Anti oyo gwe nazaayo n'omwana ono omuwala eyasooka owoono yali mulenzi nga tusoma. Kati ng'ono ono omwana gw'addamu okufuna muwono omusajja oyo kati nga wakusatu. Nga wakubi ngamba wakusatu mu baana bo wabula wakubiri mu ye. Aha, wakusatu mu baana bange. Tumaze olwo najjane tumale emyaka esatu mu muzigo navuga piki ntunda maana netugula kapuloti kaffe buli omwaya atayo ekitono kyalina na wagenda okumuddira nga oli omukyayidde ddala ono gye wali ofumbiddwa nga mukyayidde ddala alikiti akakolaganira ddala kuba navaayo olwedde okaana kamwaka gumu n'ekitundu. Netudingana nono netutambuza obulamu nalabirira omwana wange n'amwagala nnyo era nesaba era amwagala omwana gwe wazaala mwoli omusajja. Ego nazaala mwoli omusajja ate ababebe wamuzaalamu ababe nabo abaagala bwe bali ababiri naye ate ababe ye be yazaalamu eyo process teyabaleeta. Baasigala ne bamaama baabwe baasigala ne bamaama baabwe gwe n'okola akajjanja n'oleeta owo gwe wazaala mu musajja omulala alabirire ye yansaba kuba twatandika okwagalana nga ndi lubuto ngeri si oli omuvubuka anywa omwenge ne sigala kokoleke mwatandika okwagalana mwaddingana n'ono ng'oli gye wafumbirwa oli lubuto lwe nga ndi lubuto lwe kati sokoleke ono nakwebakangako ku lubuto lw'oli nga yamenya era process eyo nga nvaayo ati nga ovaayo ng'ono ne muddingana n'ono n'atandika okumenya olubuto lwa munne. Nimba netuddingana n'oyo na mama egolaba ekyo kiri feya ono okumenya olubuto lw'oli nedda tekiri feya naye omuntu oli bw'oba tomwagala tono nga talina mukazi kati mbuuza kati ono bw'akulaba ng'oli lubuto olukulu ye yafuna atya feeling nedda namugambira nemugamba nze process gye wabuliramu nafuna omusajja nenfumbirwa nga mmanyi twawukanye anti ngambe ebyo byonna byonna ali omugambye naye ng'oli lubuto kati ye lwaki yafuna feeling standing kuyoyo okwebakako ng'alaba oli lubuto lwa musajja mulala nga ye ayagala tubeere fenna nga lwaki tagumiikiriza n'ozaala omwana w'oli si nsobi naye awo mbuuza omuntu ng'ajja wa feeling ku lubuto lwa munne n'ajja jamya omwana w'oli omwana w'oli bwamuloope wa kitaawe anti abamunda abatamulaba bwamuluma okitegeka kati owandu gwe tokiraba ono amenya lubuto lw'oli ssebo yamumenyera anti oli ye ne muntu kati ng'oli ye tayagala oli wadde eyalukufunyisa nga ye yatayagala kumenya anali simwagala mutima ate nga tomwagala otya nga asobola okufunyisa olubuto ono wabeerayo gwe wafumbirwa otya omuntu gw'otayagala nga bw'ova mukyalo ne bagamba nti tolina kuddira musajja oli fetukufunidde omuntu gwe twagala bakulu bange bo ne banfumbiza bo bakufunira bufunizi oyo ne bagamba kwe muvubuka gwe twagala ofumbirwe tetwagala odde mukyalo wa bamuzeeyi kati obutabakaya ne bagamba kanyende nisaagalayo kati awo era namuvaayo omwana nensooka muteekako ewa maama netubeera fenna netukola nagamba omwana mujje batye basome n'ono omulenzi omukulu
Kati olwo musisinkanye n'ono gwe Mungi. wasookerako. Gwe Gwe yasoke. oyo omuvubuka ye yali akuggyako embuzi. Ha, kati ky'ova olaba wali omwagalanyo, ky'ova olaba bagamba first cut is the deepest. Kati nekitandika obulamu, nekitandika okwekulaakulanya nga abantu. Wetegeeza wazaalira wuwe. Omwana ono samuzaalira wuwe, ngenda okuzi. Wazaalira wakaawo, wamwe. Ewa brother wange. Kati ngenda okuggyawo ng'omwana akuzeekuzeemu, ne nsooka mulekera maama nekitandika obulamu, ne tukola emyaka esatu ne tuva mu nsiko. Bo oli teyajja kubanjako mwana we. Yeye amulaba. Ngamba tajjangako mubanja. Amumanyi era omutwala esomero yonna ekimanyi, buli omu akimanyi naye akimanyi era omwana agenda n'amusisinkana kuba kati akuze. Esebo. Kati bwe mutandika obulamu nono ne mugula akazigo ne muzimba. Ne tuzimba akayumba kaffe ne nzaala omwana ono owokusatu. Obulamu ne butambula kati embeera ne yeesikamu ng'avudde ku piki afunye akamotoka awo. Kakali yakana akasitula emmotoka eziba zifunye accident. Olwo nga yava ekibuga akolera eno mu Uganda. Mugunda akola wano mu Kampala. Ekibuga yavaayo kati bwe nafuna olubuto n'adduka n'aga bajja kunsiba. N'ajja n'atandika okwoza emmotoka eno mu Kampala. N'alandirawo teyaddamu kuddako mu kyalo. N'afuna piki n'ava ku piki n'adda kuwako kw'obwo obusika. Obukaria. Kati tera essaawa eno kaaliko. Kati naleka akafuna mbeera nekyankala namwawe ne mulaka ninde ebweru. Nkole kuma abaana. Ntuku ne tukkaanya. Nengenda ne nkola netandika omuweereza. N'omulekera abaana. N'asigaza abaana bonna basatu. Nga talina mukazi ng'olwo abaana agenda balabirira atya? Ewaka twaleeta omukozi. Omukozi ng'ali mu myaka emeka? Omukozi yali azaddeko omuwala naye ng'ali ku saidi yange nga tumuyita maama mutye waka. Kati nga gwe oleeta otya omuwala oleda azaddeko omulese mu nju ne bbaawo mutemulaba bannange bakada obulabe bwe mukola kati oyo mu myaka budda nga mu myaka ebiri nga yafuuka dda mujjawo nga yakugoba ne mu makobo ogamba ki ate oba toyina kyakugamba naye embeera yetusindiikiriza ate nga ye tasobola baana bano ono omuto yalina emyaka esatu nga tasobola mulabirira nga lwaki tobatwala wa bajjajjaabe bajjajja bonna ba maama bali mu kyalo nti kirungi because oyinza obutakyewala nti omusajja ne bwaba talina baana baba ayina asobola okwenda bwaba ayagadde era asobola okuwasa tolina bw'okyewala naye ate kiruma nnyo omuntu gwe gwewaleeta yali kadaama wo wadda nawe ogenza okukola kadaama nga osanga akumanya ebyama ali ne munju yo mwewaleka empale zo n'obuleega na buli kimu nti oyo akwetegekera nnyo akukolako nnyo obulabe because aba ali munda wali kituufu kuba yaba akontolinga byonna byonna ebiri omuntu nti ne bw'abeerawo kikuzibuwalira okumanya mbwe yatwala amaka okanda kugamba omwana abaana baali anti waali okitegeera naye nze bakwa basista bange bajjanga ne babalambula ne nazaala wange kati bw'ogenda n'okola n'omuweerezanga sente ne muweereza sente kati yalina ploti waliwo ploti gye twali twagula oluvanyuma awo mu process yeye yagisasula ng'ali ku piki kati nengambe eyo poloti egenda kuba ya mulimo nga mwajigula mwajigula mwembi mumanya mwembi oba nga ye ngesirimu kati gwe lwaki ogamba gye mwagula gwe ki ekiraga mbu mwagula naye kuba twali ffenna nga nze njoze engoye bwaŋŋamba zino zi nkubuuziza ki ekiraga nti nomwagula naye sigambye mwajigula mutyamu naye tekiriiwo kuba sirinaako mannya gange kati lekeraawo ogamba nti nomwagula Tofu. Yagula. Yagula. Kati bwe natuuka ebweru n'angamba, "Maia ni poloti eri nze ngitunda. Nagala kusasula mmotoka omugaga emmotoka agitunda. Naye akkiriza tumuwengako sente mpola mpola mu kibanja mpola. Ne mmubuuza agenda kukolera endagaano nti agenda kunkolera endagaano. Kaliya aginguza emitwalo miliyoni asatu. Kaliya? Eyo kaliya? Eyo kaliya? Ni sika. Esiko oba esitula? Esitula ziba zifunye accident. Ngamba. Waliwo breakdown ne kaliya. Ateyina mukono. Ekeye kano kakaliya yo bateekako buteesi n'esitula. Yo kaliya. Kaliya kayinya bulinnya. Ngamba naye muntu gye ekyokulya ky'abaana. Musajja ne bwanzijjako omulimu. Tujja kuba tukomye. Ngadde nsaba. Osasula ku poloti y'emmanga ebeeriwo. Yagikola miliyoni musanvu ye.
nagamba poloti eri awantu bakuze nsasalawo miliyoni 15 naye mukala sente ezo nga nyingi nazisobola nga nedda tukole mpolampola nga otuwa omusajja ojja kenda okwekanga ng'ogimaze eyo neŋŋamba gw'omulimu banagitunda abaana bange banaabawo batya etandika okukola miliyoni 5 ne muwa n'atwalayo ew'omusajja nenzirawo 5 ne muwa n'atwalayo nga atundiddeko ne poloti atunda poloti eyo eya wano wansi eyiyo eri gye yagula eri mumannya ge eri mumannya ge atunda ayongerezeko ogula emmotoka atunda ayongere talina z'ayongerezako wabula asasula ye ezo ze muwa ye zaakola abaana kwe balya ate nebijja mu loko dawuni yatunda poloti nebasigala nga bamubanja kati ne nasigala nga abanja namuweereza miliyoni 14 naye nga si kaasi wabula mpola nga kaasi naye mu installment nangamba kati tekimazeeyo naye buno obusembyeyo naye kanguleko akamotoka akatono nange neevuge naye emmotoka yaffe tennaggwayo kati olwo nga mumaze buli obulamu buli bulungi ntino kyetaaga okwevuga because kati kiri kikaaria yakivuga ate kati era agula n'entono okwevuga olwa ng'agenda kwevuga ddi ng'ate alina kaaria eri ey'omulimu akikirizibwa nti banne baguza amamotoka kale ye obulamu bwe bwaswaga anyumirwa nnyo ebintu by'emirembe okwewa emirembe ng'omu ayagala nnyo eswaga ayagala nnyo eswaga n'okwerabisa ayagala nnyo okulaga mugagga w'okukyalo mugagga ebyo ebintu byatambuliramu ne mukama munaye gwosalawo nze kasitonda nkolera endagaano siyina buzibu ne ngamba endagaano njagikolera naye soka okomewo nkukolera endagaano ya poloti eri ebyo eyemmanga gyensasuddeko empola empola etegeeza eri poloti yagiguza gwe yaginguza ayagiguza gwe agule emmotoka ey'omulimu egenda okusomesa abaana bo ala bannanga abakazi mwerimba kati nga gw'olaba ekyo omusajja akisobola ng'amanyi ne sente zigenda okuva mu mulimu gw'ogenda ozirya n'abaana bo nga abakazi muli bangu b'okulimba bannaaye tuteesanga abantu nti siwa fiizi ye yamuwa anti kati nga gw'osuubira ajja kuwaayo fiizi nga ne poloti nga yagi era nga fiizi amuwa akatono kakoze nti nsasula poloti ye asasulira abaana ate era nga poloti gy'osasula era yasigala ye tugamba tusigaze byonna bibye bitya gwe wagula emmotoka amazima gali nno gwe wagula kaaria poloti n'esigala era nga nayo ye bwe kiri essaawa eno endagaano gyendaajanamu bwekityo bwe kitambula kati n'agula akamotoka tudde wali n'agula akamotoka akayina era yeevuga motoka kikaka maama bakayita batya buno obuwanvu eno kali kumu ekikubo kya bulaaka kale agenda akadaabiriza buddaabiriza nagwekali era yeevugiramu nenangamba ibuze kati abaana bagenda kusomera nga tubateekamu nengamba nanga abaana bange batiddeko mu kati olwo ye nga ebyabikoze nga gwe weekoleddewo ki gwe ali ku kyeyakola bino byonna nze ali ku kyeyakola bino byonna nagulayo kapoloti mu kyalo nengamba kankateekeyo abeereyo naye kati ye okundaga nti afaayo n'alongoosa ennyumba n'agisiba tayirozi n'agirongoosa munda n'agikuba langi nangonga nange ekyo kye nsobodde okukolako naye obudde buno sirina sente ziddamu kweyongerayo kati nze zenna ddamu okukola ne ŋŋamba abaana bano batusumbuwa nnyo katupamba yiiza ekisulo baana basatu ne bakwata waliwo n'owa muganda we n'owa mutaata wo n'owa taata we gwayita mutoowe baana bana ne mbakwata ne mbassa mu kisulo kati ngenda okuwulira oluvuuvuumu nti atandise okukola ki alina omukyala gw'ayagala ne ndi mubuzaako awo neŋŋamba bakulimba ati olwo sente zizze olwedde wamugulire nga wamugulire emmotoka olwedde alina emmotoka bbiri olwo alina kaaria nekana akatini kati awo omukazi owokubiri ayinza obutajja mu kubana abakazi b'e Kampala era kyo weekiri yamu awo nga sente eraga nti noweeri omuntu yazimba abaana bali mu kisulo gw'omanyi kyekitegeeza wano mu Kampala gw'oba oba omuli mugagga muvundu era kyo
wechiri atenga yawe yebo stingo mtaro kwa kwa zaka zaka kukusa sanya mpaka nywani vavari mpaka manenti ya ina ninyo gendo kura mbwa ino mchalo mlala gendo kura cha ino mchalo mlala nyomba ni nyomba ni ntabuka kasi serebe nagula floti nagula floti yi wakito yali chukumi kuchenda nangambe uzeka poloti mpete kwenye funye u nangi ngomu kuna funye chibina cha nguzeka poloti nangambe echo chironji nangye nja kufuna tuongereko mtikari nituwera wane tuwera wane tuwera wane tuwera wu neno kuhira kakuse poloti neno kuhira akapoloti ya keri kakuse hata akatoze nimbuza wa sivu chinchanti na funye hata kwenye ngobi uli loo changa atoli kuche yungani ya vikugamba olvo au mtabani wanga uli loru bubuma kama zenu kendo simba ye vitoke yali oli den kwa mba na imu nani kasi poloti ite tuchagenda yu kujira amba kena kubati kwa andiswa tuwala ye vitoke emu buza nange vitoke yu vade msimba yu ditu sewa ye katoli ali ati ananga ma ya ni nasuna hivi sivu poloti nenji tunda ntu agende yu ni batufera sente dollars watu genzo kula ni mazitufera poji na jitunzi kumba ajitunda wali womu ganda we manyina akolo omukolo gwo kutyaza gwo kwanjula poloti ye ya rugende na mwe ya jitunda akola mukolo gwa manyina gwengania kati gwania kubira konti na halimu kuwa ya funo mchalo umulala gwania vikugamba wali wo grupu jetu halimu nga basonda sente hizo hizo omukolo nako manizi meeting yesibira kako masimu hivyo ngamba na yomu manyo mchalo oyo simanya oblizer ya gala bravo na picha alibi ya vuvumo hindi mbuza ya ngamba ngama ya nilichua ulira ujanga direction umaro chimbuza na mwe gana umbe bata andika ilabari wala abari mgrupu nga boba balaba bali mzimiti ndi aweba ngambi ya walu mchalo mwe ya jana ya po akulachi ninyomba katibye na yomba kumbe yeye ya situ na dobu sungu we iwa yomba ngo muyombe sakusimu mende sakusimu yombe sakusimu olubanga ndo wakata chada kati olongo muntu alikuche yo yombo tia ukwe malake mirimbi nga nemirimu jomu wara borode jiba jia kusula dedalo aha uloku buwe sigo yari ayina nene waji yari anewa nembira ze tuwali tutambuliranga mu nga buli akula gambo kyosu yombera asobola okujja n'akikunnyonnyola n'osobola okitegeera naye ekyo yandaga nti tajja kinyonnyola era sijja asobola kitegeera ne mu gurupu nanziramu kati embiranye n'etandikirawo mpola genda okula olugogo munki waka atundawo nebbanga eryokudda lyali terinnaba olupoloti erijanguziza nsitula ennyumba ne stormrooms zisatu ngeri ebyo byonna yabitambuza Olopoloti yakuguza naye nga yakukolera dendagaano oba endagaano yagaana wabula yakwata enkadde endagaano enkadde nangamba nti oba tonneesiga njagala endagaano eyo gye tugende wakyemanifiamani asabye akakadde kamu n'ekitundu akataliiwo otandise okuzimba naye waali badde osooka n'ozimba nojja nefukende wakyemani mulundi gumu nenkukolera endagaano eyo nga wooli kubasawa yina okumawo ne mugamba okuba omumativu mutima kasindike muto wange waki ajja akole ki akole endagaano kati watu kawaki amani n'abasaba akakadde kamu n'ekitundu olw'emiliyoni 15 ezagula eri percentage nagamba kankwati ne mugamba wakiri kwaki ebiwandiiko byonna byewagulirako obiwa omwana oyo addeyo nabye ewa maama kyeyakola n'abikwata n'abimuwa n'omwana n'abitwala mu kyalo nitubeerawo ne njibwa lwa tusatu eza bulooka ne tutandika okusiba okuzimba kati bwe nawulira nti ayagala kutunda nengezaako okusaba boosi wange budde bali tebunnatuuka nengezaako okusaba boosi wange nanzikiriza nenzijja tutandika process era nagamba nti nzitunda wabula wendi byenkola byonna bikola ku lwaffe najja kutawa ogundi wakomawo ng'ategedde oba nga tategedde mbu okomawo ng'ategedde namugamba nkomawo era yakukima era yano nakukisawo ente nitujje waka netubeerawo naza wange nasanga nize nitubeerawo musanyu nitubeerawo ekiseera netumala wiiki namba nga waali wiiki eyokubiri eba etandika nyenze kkula nkomawo teyadda waka ogenda omugamba bane etojja ngenda nokujja bane nga tetuyombye oga natandika wanvuma kati nze bannange ngenda kujja nti ewaka naja niko bistulampula nasa niko kustuwa tabi libi bie mwayo mbanga mulieri anga tuli kucheyo mboli kucheyo
Ate amaze Naye okwegatta. nga bbanga lye wamalawo wano ng'okomyewo, mwali mutandise okwegatta. Twegatta. Kati olwo ng'ate omuntu gwe eyakkiriza n'omwegatta biki ng'ate akomyawo biri eby'edda nga byaki? Mbadde manyawo mwali musolovinze buli kimu. Twekebeza, nze olwoza ne ngenda ku musaayi naye ne muleetera obugunji obumukebera naye ne yeekebera, netwegatta. Kati omukazi oli bwe nawulira nga bangamba yatabula amaka gange omusajja ayagala mmuwasa. Nemusindikira message nemugana naye ggwe lwaki tova ku maka gange? Abaana bange batandise okufuna essanyu ery'okulya ku mugaati oyingiridde amaka gange. Omukazi wali bamuyita ani? Bamuyita Nadda. Nadda ani? Nadda yaddala Sirimani. Gwe wamusindikira message wajjawo ennamba ye? Ennamba enagijja mu gurupu eyo gye twalimu eyali ey'emikolo. Ye si mukyala mufumbo? Yali nakyeyombekedde. Wali omumanyi physically? Watuukako n'omulaba physically oba bakugamba Bugambi? Bangamba Bugambi naye natuuka eno ne mmulabako nina omutwali muddwaliro ne mmusisinkanayo. Ani yamusisinkana gwe? Kati bo waliwo balamu bantu baali babeera wano ewaka omunaawa ne bagwa ku accident kati nali nina okugendayo okumulabako kuba yali aviiridde wano ewaka ng'abeera wano nga simedda banne yali ebeera wano abasinga ngera yabalabirira. Kati bwe yagwa ku accident nali nina okugendayo mu ddwaliro. Kumba omuwala wali gwakwana ate mukwano gwa mulabu wange omuwala neyibbawe bamukwano nnyo. Ono yafunye akabenje? Yafumbibwa embaga omuwala mukwano gw'oli omuwala kati ng'alina omubeerako ku lusegere tenabasangira. Kati ate awo nga batandise okweyita mulamu olw'okuba fulegi atandise omwagala. Kati gwe nawe watuukayo n'owulira nga bayita mulamu? Era nga bayita mulamu era nga baagalana. Kati omukazi yakuwa attitude ki? Omukazi twetunuliranga bubi nnyo nze ate nange eno gyendi gye naye omulamu wange ye ali ku sayidi yange. Mpo bwe twali nga nabali bali babiri. Kati ne tubeerayo ne tumala ne nzira ewaka. Naye w'omulabirako ogusooka? W'omulabirako ogusooka nali simumanyi. Lwaki tewamubuuza luki kyoyagaza bba wange? Saamuwa budde olw'okuba yali ku sayidi ya mulamu wange. Ng'ewo tebinnaba siriyaasi nti baagalana ddala ddala. Kuba omuwala yali alina akayumba ke kati ono yamuwasa buwasa. Omuwala yanaawasa omulenzi. Yalina kyeyombeka omulenzi nga yagendayo mu nyumba y'omukyala. Era n'essaawa ya leero omulenzi yafumbirwa bufumbirwa. Katudde wali? Bw'atandika obutasula waka n'omubuuza? Ne mubuuza nanyanga nze waka nsulayo mu baana nsulayo kati ne yeesuzizaayo nga kuwa essimu ng'onyumyako n'abaana nga nsula nkana akato tebanagenda mu kisulo kati bwe badda olidde ng'akuwa kana nga munyumyamu bagamba izi sitabeera nga mulemerako. Tutegedde ngamba nga tasuze wakaawo ng'omubuuza asula wa? Nga kugamba twasuze mu mmotoka za mpaka. Mmotoka za mpaka zibeerayo buli lunaku. Lwaki waakulimba? N'osirika n'ogamba tuna. Leka naawe. Mmotoka za mpaka basulayo. Ye nga bwati bwagamba. Anti kati lwaleero bw'ositasula mwemba nasuze mu mmotoka za mpaka. Nga luli kati oluddako nga namba nasuze mu mupiira oluddako nasuze mu gundi mu wiribaro za mpaka. Mr. Wole, saa weno baamwanjula. Omukyala ono yamutwala n'amwanjula era baazaala n'omwana. Anti kyatuuka kitya okubeerawo ekyo? Aŋŋamba kimu gyabeera tamanyiiwo. Kwegamba nzannyira buzannyizi ku bwongo. Kyembuuza nnyabo? Yamala n'akomawo ewaka? Takomawo. Yagendera ddala? Yagendera ddala. Kaakati bwe yagendera ddala? Gundi omukyala oli yamwanjula n'abe kati yagendera kwegamba yanobera ddala ewaka kuba yagenda ebiseera ebyatuwa ekyokulya kati n'ekyokulya takyakituwa. Kati oli gweoli yamutwala gwe tomanyi gy'ali? Simanyi gy'abeera. Ate ongambye muzigo mulamu wo wali omanyi muzigo gy'abeera nga baneighbors? Si baneighbor ku mulimo naye okusula si baneiba simanyi gyabeera. Ani mulamu wange oyo si mukwano gwange kuba yantama ate kwokuba nga ye yamupangira ki oyo omukazi. Kitutte ebbanga ki ng'anobye? Yanova okuva mu mwezi kiri mwaka gumu nga n'emyezi 8 kati.
naye yaddako ennaku zino yaddako kewaka kati bwe yadda gwe tewamubuuza ko nti nowaayo obeera wa ye bwe yadda kewaka yaŋŋamba kimu nze gye ndi waliwo lwe yagaana okuleeta sikosizine tumulumba ku mulimu naye gamba kimu nze gye ndi mbonaabona ndi munnaku ey'ekitalo gwe wangoba wa gwe wanvuma bujja nga nomugo tomubuuza gwojo oli oliwa nali mubuuza ne obuseera ebyo bye yagenderamu ng'ali siriyasi ndaba takyadda nemubuuza naye munnange obeerawo lwaki tukomawoewaka abaana bakwetaaga tukwetaaga nga famire njakudda bw'omulemereko ng'essimu agijjako kati lwe yadda n'akugamba lwe yadda n'asula ewaka tasulangawo yajja misana just n'addayo kati engoye yatwala endala oba yatwala ku zino ezaalye takwatangako lugoye wadde kyengatto talina kye yatwalako yadde ng'omuntu atambula mbu myenze ekkola kati bo famire ye balamu ba bono gw'okwatagana naye ne bannazaala ne nazaala bo bakugamba ki kati bo baŋŋamba kuma omusajja ajja kkomawo guma ajja kkomawo naffe tumubuulirira nti dda ewaka dda ewaka kati nze kyamala amaanyi nga bamaze omwanjula bannazaala abayise mu byalo bakozewaawo akakolo bagenze bakyaddewo omuwala yamwanjula gw'oli ene uganda nga ndi uganda lwaki tewagendawo ku mukolo naye n'ogukakasiza ddala omukolo baamala gutimba ku social media nze ng'omutima nagumugjako ninga kati omuntu atampa kyakulya mpyo ndiko omuteekamu eya time kandi wakisirabizamu baana bange nensooka mwesonyiwa kati ngenda okola ebiseera ebyo batimbye omukolo bagutimbye bati ku social media ku bino bigundi byamwe byemubeerako ku TikTok ku WhatsApp ye ataddeko omukolo saamubuuza nengenda nembuuza mukamulamu wange nemugamba mukolo gwendaba nanga tobimanyi nti Fred bamwanjudde omukyala yeyakola buli kimu kati ekizibu kye nnafuna nti omukyala oli alina kasente akola mirimu ki asiba nviiri naye famire ye erina kasente be bamuwa kasente omuwala oyo kati bwe tudda ku eno poloti yo gyewamugulako n'ebiwandiiko yabikukolera yagaana yagaana awoza kimu nze nkomawo wakasa wayo nangenda bikkolera nzinzija yeye naye nga eri mu mikono gyo endagaano buuza poloti eri mu mikono gyo kati poloti eyo bwe nadda nensitulawo luumu nalina obusente bwange ku akawunti nengamba abaana bano ngenda kuddamu mbaleke mu bbanga kansooke mbembereza omusajja ono akomewo nensitula kaluumu nenteekamu kabizinesi kyedduuka n'amatooke n'ennyaanya biki ebyo byenkoleramu mweyo poloti kati nga mmanyi ajja kudda mulekere abaana bano nziremu bamulekere nga bava mu kisulo bamanyi nti taata ali waka ŋŋende maliriza amayumba yeyali tageti yange kakati nze kyembuuza lwaki togenda wa kyamaani omunnyonnyola embeera eriwo because already chairman bobanga baali bagenzeyo okwo ne muganda wo omuganda ye akukolera ebiwandiiko ebyo ewa chairman ogendayo si kizibu naye na enyumba zajyaŋumbaaga ba natandika omutwale wa chairman n'akakalembereza baŋŋamba kajja tuuka kaggwewo kuba ebiseera ebyo yanjokerezanganya ebisongovu nensonyiwa nvaako tudda ku ssimu yange biki nze twayawukana nembuza twayawukana abaanamba kulenti ekifo nkitunde natandika nokuŋŋamba kitunde naŋŋamba ni olina okwetambuza omuntu tali yekka nga ebigambo byokka byafubutuka olaba ng'alina ekimuwaga kakati bujanga agenda ogwo omwaka gumu gwona takomangawo yali takomangawo akomyewo yakomayo emirundi ebiri ng'abaana badda ku masomero ng'akomawo n'asula oba akomawo tasulangako ebyo byonna kati gwegyo emyaka gwe tamuddangamukwegkwogwo omwaka gwe yamala ng'agenza toddangamu kwegatta naye oba bwajjanga mwegatta misana kuluno lwakomyewo ekyamazima twegatta kuba jjajjira mu payipu nga nene nga yajjira mu payipu ki kyotegeeza kale yajja nga ndaga obwagazi balina bungi ne tubeera mu nyumba natandika okuŋŋama yaninze gendi mbonabona siina yajja oledde ng'amaze osituka ng'alinga mizava yagula ne tudda mu kisenge awo ne tubikola kakati gwe omuntu amaze omwaka gumu n'ekitundu tomanyi gyali nali mmaze ettambulirako ku musawo nangamba bw'ajja ewaka tomugaana anti sigaanye
naye ku omuntu tomanyi otomanyi gyali tomanyi obulamu bwe bani be yebaka nabo avudde buvi nakwebaka kogwe naye nokkiriza ekyamazima nakkiriza kuba nali nakave wa musawo oyo gwe nakunyonyoddeko eyangambye nti omusawo kati bw'ogendayo kyekyaliwo omusawo bwe nagendayo nampa eddagala nomu eddagala linkwanguluza ekintu kibadde ekigoba bbaawe waka kiriwa mmwe yakwambulula atya yakola atya okwambulula yampa eddagala nanyookeza n'okunyookeza natwala ndiga eddagala yalirenga mu bbaafu nindi naaba yasooka kundi ye yakunaaza oba gwe wanaalawe nze nenaaza nzeka naye yasooka kumbika muki mu lugoye nanyookeza omukka nangamba nkwambulula ekibadde kikoba bbaawe waka kiva wammwe nemubuze waffe kitya nangamba kiva wammwe kya kika kyammwe jasimanya jajja wammwe baafiira mu mayinja yantumako ne taata ne maama era nembatwala nembatwala nenze ndi bubi amaka gange gagukwamu nosula abazadde bano batwala ku musomo bakutumi yabantuma mbunga bagazaaki abanyonyole kiki ekimubonyabo fe abaana abawala kale abasinga tibalina nnyo bakazi naye ate kati ennaku zino tekiri waffe wokka abasinga abasajja babano ba abasajja beetyanga abakazi naye nga yagamba yomusawo yagamba nti ekibukubonya ekibonyabonya famire yomuzeyi tamale taata wa jajjaawo yafiira mu jjinja ekintu ekyo yaluluma abaana bo bagende nga babonaabona kati lwaki aluluma kati naye nga ku bufumbo bwe wali omazeemu ebbanga eryo lyonna lwaki teyaluluma walinga mu ntandikwa nemusobola okuva mu bunaku nemwezimba nobeerawo awo naalyoka aluluma nange namubuuza omusajja gwe maze naye emyaka kuli myaka kati 12 ekintu kino kisuse kati nagamba nti ekintu kino kiraba kijja kikula bukuzi bwati bwe yanyinyina kakati bwe yakunaaza omusajja n'akomawo kati lwaki ateyagenda nga toredde baali bakumaze okukunaaza eddagala nange namugamba era mukubira essimu nemugamba wagamba wanyambula bunyambula omusajja wange agenda nkomawo ewaka n'okudda yajja naye teyasula buzibu ki obulala obuliwo kagamba kimu kikankubire ku bajjajja mbabuuzeeko bwakubira bajjajja babuuzeeko kyekigenda mu maaso oba jjajja essimu zaggwako omuliro abakubira ku ssimu ki mbwayogera n'abantu be nze eno twogera naye ku masimu anti nakugamba kakubireko bajjajja akayogere nabo yagenda kuddamu ankubireko kati bwaddamu nakubira kugamba ki bajjajja babadde ki bagamba kiki obuzibu buliwa baatudde naye bagenda kunyonyola ebyo byatyo byabeera ngamba kati nange mpulira ng'omuntu mbikooye kati gwe kiki kyoyagala exactly Mr. Umaru kakanyeze ekintu kyenjagala taata w'abaana kudda anti kati gwe kyembuuza omusajja akuleseewo n'atambula n'agenda gwe nga mu mbeera zonna yonna gy'oyogedde eraga nti nno osanga emirundi 60 egy'okulaakulana gw'obadde omukulaakulanyiza Mr. Umaru tubadde tukwasaganyiriza wamu anti kye ngamba kati bw'obanga omusajja atambudde n'akulekawo gwe lwaki totandika bulamu n'abaana bo Mr. Umaru abaana bali mu sekendule omu ali mu siniya 1 omulala ali mu siniya 2 omulala ali mu P kye ngamba lwaki tofakasinga kukulabirira abaana bo n'obasomesa osaawa eno wendi sipangisa naye kinenemu ku bizinensi gye nnina sisobola kimazaako ekiki ekyokulabirira abaana bo ne basoma nga bwe balina okusoma anti ngamba omusajja oredde akimanyi azaala lwaki tabalabirira abaana be omusajja oli akimanyi nti yazaala emmotoka agiina era ekola naye yasuula obuvunaanyizibwa bwe ng'omuntu omukyalo n'amuteekamu ssente okuva ku mafuta lugoye paka ku pante ey'omunda kyendowooza omukyalo bwaba amuteekamu ssente omwami zaakola ziragawa emmotoka weeri kalya gyewagula gwe gyewagula emmotoka eyo ayina omulenzi gwe yagiwa gwe yali badde akozesa nga nti nyambaako wano nyambaako wali gwe yagirekera kati y'obulamu bwe
babera waka kati ya ante motoka yo sente zekula ziragawa sente zo zekula esawe no bangamba nti bazimba naye yo mulenzi kya kanda ganda gapuli chimunje stabuli stabuli stabu mulimo emotoka tefuna nilimo yo kati motoka yo epa waliyo jirabiye ko gwe jibagula waliyo jirabiye ko nanji ege ekaria njimani ila wenienda yu nchisanga woku mulimu nepa kingeri tepa teja uwe ebele egende uoli umukazo mupia epa kinga murubiji entono jatambri ya kukupeji najia murubiji na agendo na kari najia kumulimu ngazde kumulimu nende visele visinga babe la mkuchakala no uyo mukazo mchala teka musente kubana ye kumulimu sipuri la mbu aina ya bakozi bakozi sa mchala omchaa saluni ye decide saluni ye di masana fumpulira masana fujia sulate saluni ye jingi kakati nzo omucha omanyinzo chintu chesagala hmm nguwa kumala nyo vude kumuntu akula zembu gutakuwa gala asude wa maka na ava mumunyumba jiazimba na asalo wagi ndafumbro mumuzigo erabo doira kwachiri ari muzigo kakati bangu kakati omuntu oyo gwacho batufoka singa kukuzimba bulamu bwo Mr. Umar sigana bulamu nje obulamu nsobolo kuzimba na yo musajjo yakola sente nazifuna achali nobuvunanyizibwa okukulabirira bana abana kati lwachi tatuchikoze kale addo alabirira abana be na dani okoso okusingo gama mbonzo gwoyaga ogwenda batoli kubuvunanyizibwa wabula oli ku musajja gwo yagala Mr. Umar ye mwagala chenja gala njagala akomewe waka kakati bwabuchanga agenda gwo tofuna nga musajja mulala akukwana ne mwegatta naye njagala ombulira amazima nsobola kukwe kwa musajja namukona naye taina kyasobola kunyongerako ngono gwemba denta nso naye obulamu nga tulina we tutuuse kyobola betu kyenwanira nti njagala akomewe waka ono gwe wafuna yali atya atakola akula na ina ya ina famire ye kubanze kati nguze sikola funa kavubu kakato kakati na hii kati mba mwaga lo kwega taja uo neda mkwano mwega kila uo pari kafuna ya kayumba mkwano mtu masara mwere tamubana bandi na mbanga mwapa angisira kayumba na ya pangisa kayumba mwenye uzo musa nganga ye na ya ina makage kati nga nae bobo ya galanga mwge na mkayumba nga mwega tango vayo nga vayo nga kumawo mubana vange kwa chitu tebanga dene kakati gulu wachitu kakati lwachi gweto sigala kwecho mista umaru wa umbanga mwenzi atenga nino msajja ato ino msajja aliwanga ya kusula uu ati chenja ngale chike mwani sa akumewu asanikuta mdogo mwani siwa kwele buwa mkuli resiki mwenze chitu magamba chimu maia nienda kuma we waka nina nge chinzi hizo kuma waka si chimani nene nagalo kutoku ya kuna vana Ese cha ngamba ndi mukubona abona sina ndembe ndi mabanja ndi mukuyiriba ewa kawange na wale kawo yabuze ebintu biri ebikate yabisura yabisu na longo sa nyumba na kuya mwe ebintu ebipya era mu nyumba fanga ndi mu nyumba mu nyumba kati awo awo wote yatunda osibwe kiri aha wakati yatunda wo neno plot yemba ngati yatunda ebintu ebiwandiko biri nani ebiwandiko byo nanzo ndirina ne ebya mamoto kagunda ya bula mpenzi nina ne kadi ze buli kimu mwe kiri mu nyumba kufungo jali balabiriza mulabiriro mukoma wakati ya musiga usinde simani na ya raja na kimu nange jagala kudda ko mukana ne simani lwachi ne wasanga mikwano janga jagana njagala kudda waka Naita mani kia amore mesa kuda waka. Mani kia amore mesa kuda waka. Mamu kumile simu wabali na mwaka tuwaru na haka kuwa. Na yu ulisawa vera akawaga maia mtina sende. Na yanzo bani amba nti sende hazi suna. Kwa wakata alikaka mezo mkazi olina ya akawa. Kwa ya amulavi vila. Na yu afuna yunga afuna ye kumi. Avili. Aba kuwa tomu ni gumu naga umuchi. Umuchala. Kino chachifana nicho kacho ine chiche. Mkubira, anti mkubira chifana nye chila vika kwa bulungi because chila walibu, achabu chifaka wabi achabu tu walibu zibu na mubira nga muliba vili chili te wali chachina buzi kakati walibu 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 vyo nabi yon nabi impereze vyo
nja kulondako kakati gwe kyosimba okwagala musajja akomawo mu baana be kubanga bennagamba otambuza n'abaana abaana obulamu owa yonna nja kukendewaliza nnonya omusajja nede nfumbirwe abaana bange banamulabanga taata noonye taata owookusatu mu mutima gwange mpulira kisaagala kakati ze kyembuuza bw'oli omukyala omupya bamwanjula omukyala omupya omwami omukyala yatwala yamwanjula yamwanjula mu bazadde be waliyo yakkiriza n'omwanjula ewaffe ebiseera byajiramu twali bato najjira mu kino kisamba luggi nga bwomanyi omuwala azaalidde ku luggya na ne bamusalira embuzi ne bamusalira emitwalo abiri ne bamusalira nkota z'amatooke munnyo bakitaabe ne babisa ne babireetera waka ne babagamba omuwala tumwagala tumutwale tumuwase mutabani waffe amuwase ate waffe ne bagamba temusobola kutwala mwana waffe akyali muto akyalina okweyongerayo maaso ate nga mpoole waka bagamba famire enjavu tetusobola kukola ki kugiwa mwana waffe ebbali pali nga bwebamyogera kuba waabwe banaku kati ono omulenzi yaabaddewo nga agamba nti anunula famire yasituseemu era yasika baganda be ne bajja Kampala era abasinga babadde batuukira wano naye buli omu yeekuuka kuleeti nakyonooneka ki ekyakutusa ku ssali okugenda mu bufumbo kati eriya azaddeyo yakazaalayo omwana omu ayinayo omwana omu banamuzaala mulenzi gw'oyagala musajja akomewo oba waato waati akomewo gwe ne bw'aba akomyewo naye nga nawuli omukyala akyaliyo oba okenakyo nze mpa njagala omukyala oyo bw'adda nga gyali ajja musika amuzeeyo olwakasente kagenda okuba nga toyagala tukolese oli omukyala tumukolere ki njagala omukyala oyo ave mbulamu gwange kyenfa ate nga oledda alina omwana ayina omwana asobola okubeerayo n'omwana n'atoba n'omwana we nanze ebbanga lyambonereza mulenoba n'abange nze kyenjagala ave mbulamu gwange kyenfa kubanga seweyona misaumalo omukazi oyo muleka ne baba nga bakyakolagana kajja muzaayo olwakasente kano omusajja gw'atayagala kukola kajja musikiriza okuddayo eri gye tumugeegeza omusajja anyumirwa nnyo okumulabirira wamasape wakuba bikalu kacyayi ng'amaze okukanywa wali ekyenkya bebi oliwa bakuleetere ku kyokulya weebale nnyo tulwe mumafuta mu mmotoka tugendeko mu kibaala kyawa tugendeko kutulyako ekyennyanja e mulungo weebale nnyo ebyo nze mumutima gwa kati gwe lwaki tobikola ebyo mistamaluka kandi siina sente eyange egenda mu baana ye talina mwana abatalina sente wali owuliddeko oluyimba olugamba atalina sente tafumita lindaazi naye yaba mudde bwayagala ofumita nalyo erindaazi omusajja ono tuvudde wala nga tutoba twava kuziro ati kati kyekyo kyensiba mbagamba kati gwe wamukubako enfuufu kati gwe wamala omukubako enfuufu kati alaba tokyali levo ye gw'oli kadaama kati oli yabeera mu saluuni n'akola enjala neyeekuba ekiwoowo enviiri azikolera kumukumu tezikaddiwa ekizigo kibeerawo 24/7 takwata mu manda nga ggwe anaye tasobola kudda kadaama wange kazaali eri ssebo akomawoewaka ng'awunya akawoowo ebyo ate omulenzi nekisanga nti byakola tibyayagala anyuse nesaati ayebbeeyi anyuka n'obulabulawe tubebi mpiririddeko ali nekufunira ekishooti ate abyewaabwe nabo kibaluma kuba bakimanyi ali mu bufumbo era essawo ya leero bagamba nti omukyala ali mu kuzimbira musajja nyumba akazi abatalina nno sente muli bakukaaba because ffe kati twagala fumbirwa bufumbirwa muli bakukaaba mukole sente bannange mukole nnyo bakadaama bange bakole nnyo sente bannaye kubanga kati atalina sente tetugendayo kyo kituufu nti ate ffe obuvunanyizibwa bwe twabalekera ate bwe butwala sente zammwe
kati osanga singa abaana abo tobalina akasente ko kandi bali ngoli bwatayina mwayina omu yekka nawe akasente ko kandi baddewo ate wasobola ogulira emmotoka n'omusasulira emmotoka n'ogula poloti n'ozimba buli obuyumba kitegeeza akasente ko naye kandi baddewo mukazi wattu akasenda kukaba kabenze kanti nengeno kunyumba kwa angisa wenu nitenga nilaliroti na msitu ndeko nchi kusawala kukola uwaga na zangi kakati ya tuge ndo kukola eh okay kimobi uli benze njogerechi njogerechi sometimes teni chizivu kwa advising na muntu wa kubuli na muntu ngo muntu ali mu love nti nebo omugamba nno that is agamba that is what I want echo change agala mchala mura namugeza ko mugamba na ulwaki to sotoli nya nabana ulwaki oli nabana bakuze omusajja babanga ulwaki to wakulekera ona agena na amale mwaka gumuti no ulaya ya judoli ya genze ya abazo dino mwana omusajja amazo mwaka gumuchitunde tali nya uwo nafukutuka na veri mbu obaya ya mizevula yagula najja nakugwira naku kichincha tulo naduka naddayo mu mwaka gumu na ekitundu musajja tomulaba naye nafubuduka nga avudde eri amizeva ya gulo baya sango litaliyo nadukira nti mweno ni naye kikazi kyange nagemba kangene ekigwire nino osigala nga fibra I love you. Good night, Captain. Bye bye.